Webale kujja. Ah, tekikwetagisa kumala kunnebaza kuba kibadde kinkakatako. Ekyokubiri oyinza obba byoyise bibadde binnyamba bikwatagala ku business oba ebigwa mu eryeko. Ah, justi. Nebaziza kuba. Ah, embeera ebaddewo mbadde sikusuubira kujja. Like kubeera nange mu kifo bw'ekiti. Gwe nani? Era muyise muki? Pani manyo mpitide bintu bya business. Kuhinacho mpitide chisinga kao nze nayo chetu yisemu. Echada ya. Esawa zino siku ichide business. Guise kubanga. Vyone vivadeo nga uobi manyi. Embera yone vadeo. Achene naku zino chuse nyo. Kaino muulira. Ochari kubidi ya vikade. Zenga nabivako da. Nga wediba. Na movinga da onira ne jenda ga natira tuka. So kati gobo chalete bikadde nga byo yingizawo musa wenu nkwe unyane kutunulira no nnuma. Mbo nkwe wala. Obaddo yagala nkole ntya mukulu. Nkusembeza kuchi. Nze naye waliwe kitugatta ngo jeko business oba office. Nida toyogera bwoche kubanga. Echari wakale nsobi ya kolewa. Guwa mwana mtolo chechu kuluru nkanya na haba kaza haba kadi. Guwa gambia mtu mwedu talagami yako po mwedu takula. Ulo kuwa mwala vanga beru ne mutitiba ne mutitiba gendo berene vanyo. Nida ate echari wo sibwe wachira vanti wechari. Nida katinari vade singo sindi sewoyo nari vade seto na sawazi. Mbadi manyaba kaza haba kulu beba singa lavu nekea. Nzo mtu nonyako ucho mwana abendi. Munga saga sake bikazi kazi nini. Habula tonta, habula ate tonta, manze nabivako. Banesi, kuyanga saga ya dobio, gira kuya dobio uoza hako nze mkubu. Ndebya dala, nsaba onzidire, nsaba kunsenyo. Kale, sababu chonacho ya gala, nja chikola. Ngenda kuo mkisogu.
atenga nago ngenda kugula mugule ogu singamba ko chenku sabane chikulema atiki singamba ko chenku sabane chikulema ebibyo nange biba bigweredde muddala no ne anziza buli mukisa gompa sisaz mbutwala yogi proposing teka koring omalo nyanjula ejo choka choka nyanjula munaye anti cheyongambe chenku sabye chonna chonna ogenda chi mwe waga waganya abasajja abenzi teka koring kumukono nene nganjuba I need that right now. Sisobola kwanjula mu bintu bino. Oli muntu wanjawulo nnyo. Nga lwaki ogenda kikola ddireero enkya oba luli. Wada nonze nkulinze kikyate. Hey. Bakuba. Bani, bakubye. Ah, eh. Omusajja yankubye. Ani, soko mbulire, chichi, sibitegera. Ani akubye. Ata anya yinzo kunkuba. Oya aliyombwachi. Ye aji. Bani, aji. Aji yankubye. Aji yakubye. Hm. Enno oyo omusajja nakugamba oyo omusajja. Aba siramu balaba. Nairo akubanze nina obuzibu bwange. Ne bwembeera mu buvuno obufaanana butya. Akoko kabia mani na kati. Manyi natu zeda ngani na manyo soja jani. Ani. Zeda jijo. Inze. Jiriao, jiriao, jiriava. Nae weba ni kujitu kapatu. Zena wemba mbuzibu butia. Eh, bomba mbangu tade oda, ungulava. Nae ngo kalava. Mbani kalava. Aino so kano kakona oka uliga. Yeah. Aha. Vanai. Vans okay. It's okay. Kate stinge konda ve. Omanyi. Eriwa yonna. Kale kanzije kanzije. Waitress. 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 No jaku ne mwa na gamba nze bwentu kawano bela ngoli munno. Yes. Siri wabiye. Yes sir. Yangu ya chai. Mangu. Fuck off. Because of coffee. Indom. Ono. Omwala abadde awo. Aina gwa abadde nayo wano. Eh, abadde aina gwa ali nayo. Okay, good. Asala zewa. Amangu waga genze. Panyangu.
Nuna alazi. Owa. Jeva leko sebo. Kali. Ono mwala mbade na iwa na mdavi. Ndiwe itres. Wawani. Toda muku mambira. Uza vuvuza. Toda muku mambira. Toma nyida. Mumbu za ndiwe itres. Vuvuza kwa mnangi mbade na iwa na. I'm going to go to the house. Eno we what? Aha, awo. Soko je yangua. Matini echirimu. Omusajja abadde wali eringa we tubadde tutudde mulabye. Oli wali. Anakatona akampi. Oyo. Omulabi bulungi? Mulabi, mbade na ye. Omugambi echi. Mwogedde mu. Itu ogedde nyo. Na kugamba. Sawa kadanga kuvuma vumi buli omu kabuzi zako. Omwana mbade na ye wana aluda wa. Kadanzi kuvuma manya chinja kukuba. Owonye. Oyo mulabo oyo. Kojja wange. Rijo chitegeza chi kojja u chikwa what is it? Takoma kukuba kojja wange. Gwa majebe bana babera waneno ku kido. Abo bakozi ba government wa maje. Ero owonye nokuona. Era bwo mulabanga kunye bulibwata mula jeba amaje bakolera government oyo gola ba amaje lagwe bulibwo mulaba bwoti no mulengera ko mulengezi kunya duka oduke nakati duka atakati olinda chiduka namala kukwata ko duka fukutuka. Nkubulire simanyi na bwenyeza beera waneno okimanyi yiga olaba esimu entutte nga kaguddeyo yiga kale kati kalo yogera oba oyogera tompita ayita kino ako nno olidde nze nnina ebizibu byange ebimala yiga singa omanyi kye mpitamu okimanyi nti nowankubidde esimu ne bangamba nti nente ya mama bagibye. Yiga tomanyi ente yo kye baddetegeeza mu bulamu bwaffe. Ente tukuzize tuleze okuva nga tukyali buto, yetulabiridde kafizi buli kimu okwo. Ente badde kyamakulu nnyo mu bulamu bwaffe yiga bannange nze simanyi na kye ngenda kukola. Ente y'omukazi nga bagibbanga. Kiki bw'oyogera suwulira? Kati nanti gwe tonfaako naye ng'ente ebadde kintu ky'amakulu nnyo mu bulamu bwaffe. Abantu bafiirwa bantu ne babaziika tonyumya nti. Bwewulira by'oyogera yiga. Ffe ewaffe omuntu wafa oyo ne tumuziika ne tubeera okke. Naye eri ente gye njogerako si bwe butetete buno bw'omanyi. Ovanga ku nte kuweeredde okuva ng'okyali muto paka wano w'oli. Okitegeera? Ente yetulabiridde, ente mwe tubadde tujja ebigimusa. Bitubadde nga tuyiwa mu nsuku. Ente yebadde nga buli kimu kyaffe ng'otutta ayagala otutta ente. Ate nga tekamiza mwaka ku mwezi eba eyonsa. Okitegeera? Ente ebadde tukolera buli kimu yiga. Ng'olaba ente nga n'abali awo webatyo ku kitundu abatwetoolodde. Nte yaffe buli omu ajeegomba. Era ng'oli bw'aba ayina ente ye tugeze ng'ayagala kufuna ku kyana ekivudde ku nte eri. Era aleeta eyiye. Kuyafe. Tonja samira. Igasikwasa. Yogeze byekisiru. Oloza byoni myasi bigatta. Ente yevamu amata atende bagileta kenkazi. Ebadam Aphrodite. Obaloza ndi musiru gonyumiza. Echi? Eno wesi.
Tubitegedde butegeezi. Ente yabadde nkazi. Ente yabadde nkazi. Iye yabadde nga nkazi. Era nga buli ayagala otuta. Tubadde nga tukama mu nte eri. Oba okitegeera? Gale, kibi nnyo. Bweba nga efudde kitalo eky'omugenzi w'ente yammwe. Omugenzi afudde bubi kitalo. Naye essimu zo zaabaaki? Kubanga ennaku zino zonna nkukubira essimu teziriiko. Webanga eriko tokwata. Kiki wabaaki? Bwe tomanyi bye mpitamu. Ate nga igwe okimanyi? Maze emyezi kati egi. Ndiira ku nsiko. Ne wano nzizeewo lwa kubanjagala mu mukwano gwange ono nannyini wano. Abasajja baagala gula wanga awaka. Nga bampa obuwumbi obwo. Kati olw'okukkiriza se? Kati awo wanga ate myaka esatu okuva kati wayinza okuba obuwumbi nga kkumi. Ne bannange ejafo obwavu. N'ekibaluwa kiikiro kitwala omunaku. Bw'otatuguza ogaanye tugenda kutta kati ndiira ku nsiko. Ni wano nzeewo lwa kuba amadde nnina okulaba gundi musajja wange ono nannyini wano. Kale ate gwe nkwewuunyisa. Kyayira munywa mbeera yaabwe. Obukadde ebi n'olemera obulemezi otuntu otu. Obuwumbi. Obuwumbi. Obukadde mbeebwe mwe mubwogera mukama. Ndi bulungi. Eyo. Wachani mdadi. Ndi ndi. Uli yoti ya. Yorondi. Ayo chochichi uli ya. Chimoli. Watawade mdadi wabade uwe mbindi. Wa. Wano. Luli, katoli mwana mlala, watega la mami, asule mnyumba. Mene naga mambuno, ani alesa mazigatoi mbuno gagai kanga mami asuze, eri waguru, ate nga ye, oli mami asuze, senge mami chi ali asulamu. Kakasi ni wayomba. Ate waliwo ne ako omulala eyajja nga senga waali. Nampa sweet. Essomero ddyo liri litya? Essomero ddungi baga banonja n'obwa head teacher. Head teacher oba head monitor? Head teacher ne head monitor. Byebibagabi waggwe? Oliwa kabi kamala okuva mu kisenge wa. Kakati, mwoli nomanyi lwaki nkwise wano? Nedda. Njagala kumanya wali otwabadde. What serving it down ne Shamim? Njagala kumanya kikyazeeko after. Oza waliwo ekyabaddewo? Ati mimba. Tewali kyabaddewo. Oli omusajja gwe waleetedde ekyayi omujjukidde. Bwe navudde waawo waliwo ekyazeeko ati kyenjagala njasimbulira kuba kakati nze kasoma wamwa wasinga. Saagala onnimbe kuba ojja kungobawo. Nkugambye ge mazima toza nsobola okulimba. Nakisooka obudde bwe nkuwadde bumala. Amazima kanyende nkole ku mirimu gy'abakama. Sokole bye nkugamba by'otegeera kati. Obudde n'ekyenjagala kiriwo ekisinga njagala kumanya kiki ekyazzeeko awo. Bibi by'obudde sooka obireke. Okimanyi saagala mufiirwe kasoma nga nze daily. Ate nga nsaasanya sente nnyingi awo. Nage nkugambye ge mazima kansooke ngende mmalize n'emirimu gy'abakama bange. Ok. Naye nyinza obutadda bw'otambulira mazima. Babiri abaana twalera bwe baakula n'obatabangula essanyu tewali ewange maziga g'ensuze ewange ebibi bingi by'okoze nkyamye singa nategeera n'enjawulo ezange mazima samanya mbu obufumbo bwo bwakuntawanya.
Biokola wesiranya chokoli mutwe go wetawanya mwana omo makeri maji kombie kola bakapa wepukengo uliomwa muganye wola besanyo walisanya wola.